kino ekifaananyi oli tayinza kuŋŋamba nti kyadda. Ssaabasajja Kabaka si kabanga kanene okutuuka ng'afaanana bw'atyo mukovvu bw'atyo. Ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka waliwo ebikontana ebitagatta. Wano we nkonfaamingidde nze Kisekka ti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa ebyaddala. Ssaabasajja Kabaka bwe baba tebaamukuba bidagala bisobola kumukyankalanya mutwe, kubanga nabyo gye biri byo babikuba buli kaseera bikucyankalanya omutwe. Ssaabasajja Kabaka yawambibwa. Mpuliriza bulungi, Omulangira Jjunju yavaayo n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali era abatumiddeko ali bulungi. Waayita ennaku 3 Mayiga najja n'atugamba Ssaabasajja Kabaka mulwadde nnyo ali ku kitanda. Segera ze mbozi zikontradictinga. Ngendo laba mukyala wa Kabaka Najjinda ate ayita mukyala wa Muhoozi ng'omugenyi omukulu ku birthday y'abalongo. Bintu tebigatta. Otunuulira Mayiga bw'ajja bw'akugamba simanyi yagenze mu gavumenti nemuwa miliyoni 3 za kumaliriza Masiro. Naye nga Mayiga akimanyi waliyo ekyobugagga kya Buganda. Mayiro akenda ezo tazinyeganga nako. Era bw'avaayo eri n'agamba mukolagane ne gavumenti eriko. Gavumenti yawamba Mayiro akenda, Mayiro kenda. Omanyi obugagga obwo kye butegeeza. Buganda ne bufuna. Obwo mwabuvaako teri abunyegako. Nebiri ebisajja bimuwanga kivumbi ebigamba nti bikulira Buganda caucus mu parliament tebinyega ku Mayiro kenda. Lwaki temuzinyegako? Lwaki? Museveni yabiwanga. Naye ngeri ettaka lyattisa bassekabaka bangi, bakabaka abaaliwo bangi abaafa nga bafa lwa ttaka, nga Bazungu baagala kulyeddiza. Bakabaka ne bagaana ne bagamba waakiri tufa naye ng'ettaka lisigadde liri mu mikono gy'abaki gya Buganda oba Abaganda. Ssaawa zino Museveni yaliwamba aliyina. Balikolerako investments zaabwe balyeddiza. Balundirako nte zaabwe baliwabe bano simanyi ba investor naye nga ba investor abali fake. Segera bya Buganda senga Buganda erifuna teweetaaga kusabiriza kuzimba Masiro. Olwedde oba olina obugagga mw'osobola okujja wezimbire. Gw'okujja n'otugamba nti okoledde Buganda olina ky'ogikoledde ng'otulaga buzimbe 3 nti nazimba kino ekizimbe. Ng'ebbanga lyo mu mirembe gwe otunze ensozi zonna eziriko ebyobuwangwa bya Buganda zonna ozitunze. Ezo sente ziragawa. Ng'ate buli kizimbe by'ozimba byonna bisondebwa abantu. Wakola ettaffaali abantu ne basonda ettaffaali billions and billions and billions and billions. Kiki zaakola? Kyekiriwa. Kubanga nze sirabangayo Kabaka yali azze, Katikkiro yali azze n'ateekawo nti simanyi kati ssaawa zino ttaffaali. Era gwe oba olina by'olaga bonzimbye ekyo ekizimbe tozimbye. Abaganda basonze ne bazimba. Toyina bizinesi gye wajja nayo. Ekyo kye kisooka. Ogaggawadde nnyo n'okusinga Buganda gwe Katikkiro Mayiga. Mukolagana na Anita Amonge waliwo ekizimbe okiyinamu omukono gwe ne Anita Amonge. Ebyobugagga mubikola ki? Ne bali bamuwanga kivumbi n'abasajja bampuuga. Muyina kasaako kammwe mugabana ebyobugagga era muyina enkola yammwe ey'ebintu. Era bwe bakwata ku Anita Amonge bamuwanga kivumbi simanyi bampuuga gwe Katikkiro kikunyiga nnyo kubanga muyina kasaako kammwe. Mwateesa ne Museveni mufuge bannayuganda. Nga Museveni afugira eri mu gavumenti mwe mufugira eno mu opposition we mulimbalimba bannayuganda nti mulwanyisa Museveni. Leka nkubuulireko Ssaabasajja Kabaka gwatalo alowooza nti Ssaabasajja Kabaka si muwambi. Butuufu obaako ekikyamu ku mutwe. Kati bakugamba Ssaabasajja Kabaka ali Namibia. Omusajja gwali naye yeekuba naye ekifaananyi ndaba kyabukase kyabuwaze kiringa ekyabuwaze. Omusajja alinga eyeekukutiriza ku Ssaabasajja Kabaka okwekukutiriza oyo ndawula baŋŋamye mbumba ambasada. Ndawula bw'obeera ambasada kitegeeza oli mu programu za Museveni era Museveni mu kunyigiriza bannayuganda naawe ogattako. Museveni talina gwateeka mu position nga tamukolera nga tavuga interests ze. Tetuli basiru. Zuukuka.